okuteesaawo emisinde gy'amazaalibwa ge namukadde atemera mu gy'obukulu 10 Margaret Nakabazzi amanyiddwa ennyo nga Jjajja Kalaala akwata kifo kya kumwanjo nnyo ng'ono okuva Beenero yateekawo emisinde okutumbula ebyobulamu by'abantu be azze agyetabamu era n'olwaleero abadde musaale. Kigenze okuwera ssaawa emu nga Jjajja Kalaala mutaka kuwankaki ayingira olubiri okwetaba ne mu misinde egy'omulundi guno Beene gye yasiimye giddukibwe n'ekigendererwa ky'okulinnya Mukenenya ku nfeete 2-3 w'anaatuukira. Ono y'omu ku nnamungi w'omuntu Ssaabasajja gw'asimbudde era olubasimbudde atandikiddewo ogwamuleese. Obwedda buli waayita yeewuunyisa bangi era gibadde mizira kussa n'okusaakaanya kyokka nga ye yeeyongera mu maaso akira omuvubuka. Bakira akola ogugwe abamu nga bwe bamukwasa ensimbi okumusiima naye okweyunga mu lutabaalo Beene lwaliko. Bwe tuwayizzaako ne Jjajja Kalaala agamba nti olunaku yali yalwetegekera dda era bwe zaaweredde ssaawa 10 ez'ekiro ng'okwetegeka kuwedde si kulwa ng'obudde bumukyako. Ensimbi 10 nkwesiba engoye zibeere ku mubiri. Era yankedde ku makya 12 n'angamba muzzukulu tugende tudduke amazaalibwa ga Kabaka nze nina okulaba Kabaka wange. Era n'angamba onywezanga nnyo ennono eyo ey'Obwakabaka bwa Buganda. Atunnyonnyodde nti obuvumu n'obwagazi bw'okwetaba mu nteekateeka z'Obwakabaka ensigo yamusigibwamu bakadde be okuviira ddala nga muto era kyagitambuza n'okutuusa kati. Cwa bazaama ebaga mwoze bwoza sowaana ete mukwata ku bintu birala byonna wadde okwera oluggya kulya bulinagenda kusaba bye balanga bye tugenda nabyo kubanga buli omu tajja genda mu lubiri wabula okungubaga waka okubolosa ategeera ate ne kitange yali mukozi wa Kabaka. Ono we tumubuuzizza oba n'emisinde gy'omwaka ogujja anaagyetabamu atutegeezezza nti talina kimulobera singa Namugereka aba akyamulekedde obulamu bw'ensi obuwoomera abangi. Obwakabaka bwe buliri bw'ensulamu bwe mukka gw'enzisa oli omutonzi y'amanyi kati. Kyokka akubirizza abavubuka n'abantu abalala okulabira ku bo beetabe mu buli nteekateeka ezireetebwa Obwakabaka kubanga buvunaanyizibwa bwabwe bwe bateekeddwa okutuukiriza. We omuto bw'otyo togenze Bwakabaka kumala mukolo guuguli gwa ddakiika n'oddayo ku gijjo kiki ekikutte olwo oligenda kwani olitambula kwani oli oliwuliriza kyama kyani. Shaban Kintu omu ku bazzukulu be gwe tusanze amutembeeta era n'okukakasa nti tafuna buzibu annyonnyodde nti Jjajja we kyakulabirako gye bali ng'oggyeko eky'okubabangula wabula abasomesa obuwangwa n'ennono zaabwe kw'ossa n'okubaagazisa obuvo bwabwe. Antaddemu omutima ogw'okwagalanga emikolo gya Buganda ne Kabaka wa Buganda kuba ye agamba sijja kwambala ngatto zijja kunjo kye tunakifuulira ddala obuzibu. Nekimpa nti Jjajja okwagala kwalina nange nina okubeera n'okwagala okwo eri eggwanga lyange kuba Jjajja ekyo kyo kiraga bulazi nti ayagala eggwanga lye. Ekyo kyo era kintadde mu mutima era naŋŋamba nina kubeera mwoyo gwa ggwanga. Oluvannyuma lw'okudduka Jjajja Kalaala asoose kuwummulamu olwo n'afuna entambula okumuzzeeka ate okukakkala by'emirala. Doreen Nakagiri, BBS Telefina, Ageesigika. Wawo okudduka emisinde gino okubadde mbitundu by'ensi kumpi yonna mu mawanga mangi abaddeyo okudduka naye katusooke tukulaga ebibadde mbitundu ebya Masaza ageesudde Buganda engeri abantu bayo gye beetesiteese n'engeri gye badduseemu okusimbula ku makya n'okusomoozebwa kwe bayinza okuyitamu okutuuka wonna we bamalidde emisinde gy'olunaku olwaleero. Abantu ba Kabaka Masaza Mawogola bakedde kudduka misinde gya Kabaka wakati mu kulwanyisa ekirwadde kya Mukenenya. Emisinde gino gikulembeddwamu omwami wa Kabaka atwala essaza lino Muteesa kw'ossa n'omumyuka omukyala Susan Namukwaya nga bano be bagisimbudde ssaakombako omukyala akiikira disitulikiti y'e Magola Mary Begumisa. Muteesa Sserwadda Muhammad Ssaalongo yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno ng'eruubirirwamu kulwanyisa bulwadde bwa Mukenenya ne yeebaza bannamawogola bonna okujjumbira era ng'ono tayawukanye nnyo n'ombako omukyala Mary Begumisa.
omusomesa asebe abavubuka okwekuma ekirwadde kya Mukenenya kubanga Ssaabasajja akibakoledde. Ssaabasajja Kabaka mwebaza akensusu nteekateeka amakula okuvaayo eri bannaafrika bonna okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Tukubiriza abantu bonna buli mugyali bafuba okwekebeza kumanya ki kye bali. Abavubuka mu ttawuni kansu y'Essembabule bagabidde abantu mu kitundu kino obupiira bugali mpitawa. Kubanga twagenze okukizuula nga bangi nnyo babwetaaga. Ate mu Masaza Bulemeezi abaayo bajjumbidde emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka era nga baddukidde ebitundu eby'enjawulo okuliwo obulenzi, Bamunanika, Luwero Kiwoko Ngoma n'ebitundu ebirala. Enteekateeka n'ekulembeddwa mu Agnes Kirabo Nantongo mbako abavubuka Masekati ga Uganda nga yakiikiridde Kangaawo era asinziddewo obulenzi n'asaba abavubuka wonna mu Buganda okuliriza ennyo eddoboozi ly'omutanda. Abavubuka bannange bakutira twekume nga Ssaabasajja Kabaka watulagira era watukubiriza. Ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okuli Hassan Kirumira Lukalido wakatika mu South ne Dennis Ssekabiro wakatika mu North nabo basinzidde Emisinde ebitundu byabwe ne balaajanira abavubuka n'abantu abalala obuteefuula bannampulira zibi ku nsonga y'akawuka akaleeta Mukenenya. Tubeera awo ebiseera ebisinga ne twerabira mujjukire nti guno mulembe mutebi tulina okubeera nga tweebereramu ku buli nsonga. Njagala kulwa abakatika mu North okwebaza empologoma Ssaabasajja Kabaka okuteerawo emisinde gino kubanga obubaka obugirimu obw'okutambuza amawulire abantu okwetangira n'okwejjanjabisa n'okwekebeza n'obutayongerayo kawuka ka Mukenenya ndowooza nti buwulikika bulungi. Omulamwa guno abavubuka gye baliko okulaba nga eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka nti 2-3 temukyali Mukenenya era omulango ogwo Emisinde gino gijjumbiddwa nnyo abavubuka era ye jjajja Debola Nakigudde agambye nti yenyigiddemu kubanga aziisa abaana n'abazzukulu bangi nga bafudde kawuka akaleeta Mukenenya kwe kusaba abavubuka n'abantu bonna okwekuuma ennyo. Bwe tuvudde Bulemeezi ne twolekera Essaza Kyaggwe ng'eno abaddusi beeyiye ku mbuga z'eggombolola 14 ezikola essaza lino okwetaba Emisinde gya Kabaka egibadde ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka siriimu. Ebifo ebisinga obungi Ssekiboyera Yija Boogere Lubanga yagisimbudde okubadde egibadde ku kitebe ky'Essaza Kyaggwe, Mituba na Kibuga, Kamwanyi Sports Arena, Champs Mituba 9 Goma, Ntenjeru Ssaabaddu, Nakisunga Mutuba gumu n'ebirala bingi era abantu ab'enjawulo okuli bannabyabufuzi, abasuubuzi, abavuzi ba boda boda n'abalala bangi bagyetabyemu. Abavubuka ab'omulenzi n'abasajja ffe abakulu Ssaabasajja atukubiriza tubeere basaale tukulemberemu olutalo luno lwe yatandika tulabe nti tulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Bagenda kulwanyisa omulanga gwe baguwulidde, bagenda kulwanyisa obulwadde buno naddala nga tulwanyisa obulwadde buno obutawanya abaana baffe emiti emito. Ssaabasajja Kabaka awanga. Njagala okubategeeza nti abangi kuffe tetwagala kwekebeza tutyayo, naye njagala okubakubiriza si kibi okumanya status mwakola ki mwoli. Mu ngeri y'emu abantu ba Ssaabasajja Kabaka abawangalira mu ssaza ly'e Kabula nabo tebalutumiddwa omwana mu kwetaba butereevu Emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 67. Bano bakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti erya Ntonde Muhangi Fred, omwami wa Ssaabasajja atwala essaza Kabula Lumama David Luyimbazi Kiyenji, abakungu okuva mu kitongole kya poliisi erya Ntonde n'abantu abalala bangi. So nabwesi bwe twetaba Emisinde bantu olw' omulanga gwe twetaba Emisinde gyo sikuduka budusi mba njagala bwe tumara okudduka tunyikize ensonga eyo okulwanyisa ki akawuka akaleeta ki Mukenenya. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala essaza Kabula Lumama David Luyimbazi Kiyenji yeebazizza bonna abeetabye Emisinde gino n'okubeera n'omutima gwa Buganda ogutafa wabula n'abakuutira okukuuma omulango gwa Ssaabasajja Kabaka ogw'okulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya. Ekintu kino bannange tutwale nti ensonga kubanga waliwo olutalo Mukenenya naffe tulina okusenyigiramu okulaba nti tetudduka buddusi naye ne message eyo eri emabega obubaka obuli emabega w'Emisinde gino
tubuteke munkola sikudduka ko kanti ne tumaze okudduka tukikomya awo wabula tutambuze enjiri nga Ssaabasajja Kabaka bwatulagira ate Masaza maokota abantu okuva mu ggombola zonna ezikola essaza eryo babukereza nkokola okudduka Emisinde gya Kabaka era gino gikulembeddwamu abaami ba Ssaabasajja abatwala eggombola ez'enjawulo mu ssaza lino omutaka Kasujja Asman munnamawulire w'eggombolo eno n'omukunzi w'abantu mu ggombolo eno Mutyaba Yusuf bebaziza beeno olw'okukkiriza nabo ne beetaba Emisinde gino nga bava mbyalo eby'enjawulo nolwekyo ku muzaalibwage kuno kwe bategekera Emisinde gino nga bw'ogirabye era nga omulimu omukulu ogw'okudduka Emisinde gino gwe gw'okutuusa obubaka ku bantu obw'okuwonya obw'okwetangira endwadde eya mukenenya twetabye mu Misinde gino kubanga beene bw'ayogera libatteeka bw'alagira era tuli ku kiragiro kye Baba na ba masomero wamu na bakulembeze ku mitendere egy'enjawulo n'abakadde bangi balabiddwako nga beetabye Emisinde gino nga mbano bwe mbadde neyali omubaka omukyalo wa District MPG Nakawunde Sal eyeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okulwanirira omwana omuwala njagala okwebaza bannayuganda mwenna fenna obuganda fenna abasobodde okwenyigira mu nteekateeka eno Masaza Gomba naye abantu enkoko baagikuttemu mwa ne beetaba Emisinde gino egisimbudde omumyuka owookubiri wa kitonzi Musisi Edward n'asaba abantu ba Kabaka okwongera okwettanira emirimu gy'Obwakabaka n'okwenyigira mbaleme kutuula butuuzi waka nenyigira mu nteekateeka za Bwakabaka okuduukirira abalwadde ba siriimu fenna naffe tweyambe nalafa Nadalafa abavubuka tulina okuvaayo okwenyigira mu nteekateeka eno kuba obuzibu buli kuffe y'omwami wa Kabaka w'eggombola ye Madusala Kiberu yeebazizza Obwakabaka olw'okuba w'omukisa nabo ne beetaba Emisinde gino abamu ku badduse Emisinde gino Masaza Gomba bategeezezza nti babadde balina okudduukirira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka ogw'okwewala ekirwadde kya siriimu n'okutaasa omwana omuwala era balaze essanyu lingi nnyo nzije neetabe ku nteekateeka ya Kabaka basudelan nange ndabe nga tuwagira Obwakabaka ate Masaza ya Ssaabasajja Kabaka eri abusujju omwami wa Kabaka atwala ekitundu kino yasimbudde Emisinde nga gyetabiddwamu n'abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo Obwakabaka bwammwe muli abato Obwakabaka bwani mudde munyore Kabaka eri abalaba Obwakabaka bwani wangale abantu ba Ssaabasajja bawadde obubaka obw'enjawulo obuyozaayoza omutandalo okutuuka ku mazaalibwa ge tuyozaayoza masomoozi okutuuka ku mazaalibwa ge ag'enkaaga mu musanvu naye ng'abaana baffe bangi bawagidde ate tuwagira Obwakabaka Emubende Masaza ya Ssaabasajja eri ebuwekula Emisinde gya Kabaka gisimbuddwa omubaka omukyalo wa Mbende Hope Gloria Nakazibwe mu kisaawe Kasana era ng'ono asabye abavubuka okwekuuma akawuka ka mukenenya bwe baba baakugoba n'awookeerawo obwavu bali akubiriza abato temwenyigira mu bikolwa ebya sitaani nga temunnaba kutuusa biri ate Masaza busira abaddusi babukereza nkokola okwetaba mu nteekateeka y'okudduka Emisinde gya leero era Emisinde gino gisimbudde omwami wa Kabaka atwala ekitundu kino wasa Mafias ono ategeezezza nti basazeewo okudduka Emisinde gino ng'akabonero ak'okujjukiza abantu ba Beene nti balina okwekuuma akawuka ka mukenenya era twebaza nnyo ayi Ssaabasajja olw'enteekateeka eno okulaba ng'ateekateekawo enteekateeka eno okutaasa abantu baffe obulwadde bwa siriimu ssentebe w'abavubuka ku lukiiko lwa Buganda Youth Council Ssemugera Bitokote agambye nti ng'abavubuka bakwagiranye enteekateeka y'okulwanyisa mukenenya kubanga be basinga okukwatibwa akawuka kano ffe abavubuka tumwenyumiririzaamu buli kyaleeta kyasonga ko naffe kye tuba tulina okuwagira ng'eggye eri ezibizi era nga nsaba bannayuganda okutwalizaamu ensonga eno naddala bali mu Buganda omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka gwe yakuba kiragiro obulagiro so si kigambo tetuyinza kusigala mabega Ssaabasajja okulaba nga tulwanisa obulwadde buno era tusaba mwenna gye muli twongere tukwale ebigambo bya Ssaabasajja byatugambye nga tutandika n'abalenzi era nga ffe abasawo tuli basaale nnyo mu nsonga eno okulaba nga 2-3 obulwadde bwa mukenenya tubukubye oluvu mutwe mu ngeri yemu ne Dr. Frank Bawero wa Bawera Medical Center akulembeddemu abamu ku basawo bakola nabo okwetaba mu kudduka Emisinde gino era ng'ono abadde ayambako naddala abafunye obuzibu ku kkubo n'akubiriza bannayuganda okwongera okwekebeza nga bwe twalwana ne tulaba nti tugenze tutegeera engeri y'okwejanjaba mu bya COVID ne HIV naye tumulwanyise
mubofu bwe bumuwaliwo n'abantu babene bitundu okulizimba Kasanje ziru n'ebitundu ebirala abeetabye emisinde gino. Omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Ssaabo wali Kasanje Andrew Benon Kibuka ngali wamu n'Oweekitiibwa Lauben Kalibala Sserwanga be basimbudde abaddusi mu kitundu kino ne baagaliza beene amazaalibwa amalungi. Tuli beetegefu nnyo okukolayo byokka ebitwala Buganda maaso n'okulaba nti edda ku ntikko. Ibeene afaayo ku bulamu bwaffe. Ate Masaka abaddusi basimbudde Oweekitiibwa Bbaale Mugerwa nga ye ssentebe w'abasuubuzi ba Masaka Business Community era ng'onaakubiriza abasajja okwekebeza akawuka akaleeta mukenenya. Abasajja mwenna mbakubiriza kuba nti mutwala okukuuma abaana baffe abawala okubataasa obulwadde buno bwa mukenenya. Emisinde gino gyetabiddwako Myoka Pokina Soka Rose Nalubowa n'ombako omukyalo wa Masaka Sita Juliet Kakande era n'abantu bawadde obubaka bwabwe. Naye ate tukyalina obuzibu nti mu bitundu ebimu obulwadde bukyali waggulu ate naddala mu bitundu ebimu ebya Buganda. Kimanyi bulungi nnyo nti abasajja mamusinga okusoosowaza ensonga eyo otukumaakuma tugiyingire folusi tuyingira nga waliwo abatusenzesenze naye ate mmwe bwe munaakeera enkya ne mugamba nti ane bwe tuba tugenze nga tulemereddwa ne tugenda tulina okugenda nga twekuumye era n'ekyo kisobokera ddala ku ki. Mu ngeri y'emu emisinde gino gyetabiddwamu abayizi okuva mu matendekero ag'enjawulo omuli ne Mutesa Royal University era nga bano baddukidde mu ssettendekero waabwe Kirumba mu Masaka ng'abadde bakulembeddemu abamu ku bakulembeze mu ssettendekero ono n'akulira abayizi Kiweewa Joel. Ng'abavubuka oba nga abavubuka abasajja Kabaka guno omulamwa yagutaddewo nga ffe abavubuka tubeere basaale nnyo mu kulaba nga tutangira okuwulira eddoboozi ya Ssaabasajja Kabaka okulaba nga tulwanyisa akawuka ka mukenenya mu Buganda mu Uganda bizinensi okutwalira awamu. Ate abantu ba Ssaabasajja mu bitundu by'e Busoga nabo beegasse ku bannayuganda okudduka emisinde gya Kabaka mu bitundu gye bawangaalira ng'akabonero ak'okuteeka ettaffaali ku kulwanyisa ekirwadde ekya mukenenya. Oweekitiibwa Kizito Peter ng'ono yakiikirira abantu ba Ssaabasajja e Busoga wamu n'Oweekitiibwa Joan Machura minisita w'ensonga z'ebweru mbwakyabazinga basimbudde abaddusi era ne beebaza Ssaabasajja olw'okulemberamu omumulyo gw'okulwanyisa mukenenya n'okukkiriza abantu abalala abali ebweru wa Buganda okwetaba mu misinde gino. Twebaza Ssaabasajja Kabaka okusiima n'ateekawo emisinde gino okujjukira amazaalibwa ge. Emisinde gino girwanyisa ebirwadde ebirumba emibiri gy'abantu ku nsi kuno. Ssaabasajja Kabaka tusiimira ddala. Ssaabasajja bwe baba bakulembera olutabaalo luno tulabeka tudifiitinga Sirium okuva mu Uganda Amyuka Alasisi w'ekibuga Jinja Michael Segawa asabye abantu naddala abasajja okukozesa emisinde gino balwanyisa okusaasaana kw'akawuka ka mukenenya naddala mbaana abawala n'abavubuka. Akawuka eri kana ka Sirium tukasosola Muganda tukasosola Musoga n'olwekyo tulina okubona nti ekirwaire tukirwanisa tube bulungi tweyagala ate Buganda kuvayira enda Busoga. Mukenenya abantu baali bamuviirire ku irala naddala COVID bwe yayidda beerabira nti mukenenya aliyo buti tuyidye okulumuka emisinde gino okuyamba era tuliyamba ku Buganda abaliye Buganda Baganda bonka kubanga nange ndi muzukulu wa Buganda era njagala nnyo Kabaka wange. Bitundu bya Bugiswa abantu ba Ssaabasajja abawangalira embaale Bukedi Teso n'ebitundu ebiriraanyeewo nabo beetabye emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka era nga gisimbudde omwami wa Kabaka akiikirira abantu b'embaale Oweekitiibwa Rashid Rubo Wansubuga ssaako ne Alasisi w'embaale Ahmad Wansaaki nga yabadde omuddusi omukulu. Obwakabaka bwe nabo bwetaba mu nteekateeka za gavumenti okulaba nti aweetaagisa omukono gwa Buganda n'obwakabaka gugendawo n'olwekyo kino tukisimbye nnyo. Badde ayogerako eri abantu abeetabye emisinde gino Alasisi w'embaale yeebaziza Kabaka olw'amaanyi g'atadde mu kulwanyisa akawuka ka mukenenya. Yeebaza nnyo timwebale kudduka n'omwaka ogujja Mukama nga naba ayagadde era tuddemu tudduke nga bwe tukise olunaku olwaleero. Ndi musanyufu nnyo okwegatta mu mbiro zino eza Kabaka era saba nti Kabaka awangaale. Wewaawo misinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja.